abeyo abami na abachara abavubuka na abatenyo gano ge mawulire gaffe ku ngoma ngaga kusomebwa Jason Tino ne Lady Slyke tura kalira wuliriza nyumira mawulire Omanye ndi muntu mulamu naye we nasobye ku nsimbi z'omuwi w'omusolezi bulawo nange nezigwamu amaanyi sente z'omuwi w'omusolo kufumuka ng'omukka kyewunyisa nnyo ky'oba omanyi tuli wekkaali mu kunyolwa okwetoloola ensi yonna obuli bw'enguzi bukosa nnyo omuntu wa wansi era obufere buno kizibu nnyo okubulwanisa labayo Transparency International kyeyavumbula bano buli mwaka bafulumya olukalala lw'abali b'enguzi oba luyite Corruption Index luno olukalala lw'ensi 18 okuva ku nsi esinga okulya enguzi mpaka kweyeta gikomberako ddala ng'era ensi esinga okulya enguzi efuna obubonero butono ddala ate ye ensi etali yanguzi efuna obubonero buyitirivu obubonero 10 butegeeza nti bano tebagikomberako ddala ate ziira etegeeza nti bano enguzi bagiriira ddala nalo kati ani asalawo enkola z'ensi zino okubanga nnungi oba mbi obubonero buno buweebwayo abasuubuzi ne bakakensa era omwaka guno Syria, South Sudan ne Somalia ze zasinga okulya enguzi Nigeria nayo teri bulungi era yakwata kifo kya 18 ku nsi 18 newakubadde President Buhari atandisewo enteekateeka y'okulwanyisa obuli bw'enguzi embeera mu yafeesi za gavumenti tennakyuka yadde naye ate z'ensi za Africa endala zikoledde ddala bulungi Botswana yeeriisa nkuuli kubanga y'ensi ya Africa erimu obuli bw'enguzi obutono ddala mu myaka 22 egy'omuddiriŋŋanwa bano bakwata kifo kya 34 mu nsi yonna esiiza n'ensi z'ebulaaya nga Italy Greece ne Hungary Uganda naye ekyali wala mu kifo kya 15 mu kimu ng'erina obubonero 26 era amaanyi mangi geetaagisa okulwanyisa obuli bw'enguzi Transparency International era yeeyanjula akakwata wakati w'obuli bw'enguzi obukulira ku sipiidi eyagirigiri n'okubanga tewali ddembe ly'abannamawulire mu nsi obuli bw'enguzi gye bukutta kati bannamawulire boogera babikkirira ne bannabyabufuzi tebantulambalirira olwo enfuga yaabwe n'enfuuka yaakabenje nnyo era okusinziira ku Transparency buli wiiki munnamawulire omu afa mu nsi omuli obuli bw'enguzi obungi kino si kyamuzannyo nga mu kaseera kano gavumenti ze zirina okutukuuma oli mutuufu nnyo tusaana tulabire ku nsi nga Botswana engeri gye balwanisizaamu obuli bw'enguzi olowooza gavumenti ya Uganda yeetegese okulwanisa obuli bw'enguzi simanyi naye wabula lwaki tetwebuuza ku abo abantu abasalawo Uganda Communications Commission amaze gatadde kumishoni yaabwe empya bano bataddewo amateeka amakakali kukozesa ya data ku mutimbagano kino kikwate ku buli mukutu gw'ebyempuliziganya bannamawulire radio ne zi TV era buli muntu ku mutimbagano bakumukuumiraku amaaso naye kino kitegeeza ki ddala kubanga si kyangu nga bwe kirabika ekiwandiiko kya UCC kigamba nti content kyandiba eddoboozi ebifaananyi oba ebigambo balinga abagamba bakwekkaanya buli kimu naye nga kisoboka abamu bagamba bandibanga balina emikutu gye batunuulidde obanga baagala kuyingirira ddembe ly'abantu era UCC wena agenda mu maaso na bino eddembe ly'okweyogerera teririnyirirwe abamu bagamba UCCA n'eddembe ly'okwekkaanya naye yandiyita weekoma newakubadde kino kyandiyamba okwekkaanya bannamawulire abayinza okuwandiika amawulire ag'obulimba naye UCC enaasobola okufa ku by'enkosa ya tekinologiya owa waggulu bangi balina okubuusabuusa kino kinaasoboka kitya enteekateeka zitandika nga biri apuli katulinde tulaba aba binaagenda nga UCC weegamba zino gurupu za WhatsApp zibonyabonya zijjudde lugambo na walala oba olina okubanga weeyunga ku WhatsApp group nga Busoga Think Tank bano abazira basaana kwebaza bano bali mu kusonda obukadde 10 okuyamba abagala okugula obutabo bw'amasomero ga pulayimale nga bano ensimbi bazisondera ku WhatsApp ate awo kiba kika oba kino kyatandika ddi omwaka oguwedde ng'ebibuuzo bya PLE byakaggwa we baatandika abayizi mu byalo e Busoga baagwa era baakola butaweera obutakiddamu naye Busoga alina amasomero amalungi nga mwiri Wanyange Girls ne Kira College Butiki amazima gali nti ene ensonga nsufu mu masomero ga secondary naye obuzibu babusanga mu primary abannayuganda abali e Bulaaya basobola okweyunga kwene enkola ku mutimbagano nga bayita ku hashtag book for Busoga okusobola okuyamba abayizi ekintu eky'omulamwa nsigadde nze MC Jela nga mbaweereza ku Newsbeat omwaka gwa 2018 gunaatera okutabuka olwo bakagizibu nnyo 18 bakafulu mu nkola ya tekinologiya okuva mu byekompyuta mpaka mu byensimbi mpaka mu byobulimi kampuni zino zaakutereeza ebiseera byaffe eby'omu maaso mu byobulamu tulina teheka eya Daniel Ruyonga ng'erewa bannayuganda obujjanjabi obw'amangu naye UNICEF nga kano ka boxi kayite healthcare kit nga kalimu ebintu ebikozesebwa bamaama banaatera okuzaala mu byobulimi waliyo Aquarion eya Esther Karwera bano batuusa omulimi ku nnima ey'omutindo ne Vouch Digital eya Evelyn Namala ng'eno efuula ensisulo okubanga nnyangu eri ba agro dealers ate we kijja ku sente oyinza kwesigaani maama peyi n'ebyokulondako bingi ebikuyamba mu mbalirira ennungi
bulungi era osobola okuteeka ebiwandiiko bye biraga ensaasaanya y'okunnumida bw'osokola retirement plan yo ne mazima ku mutimbagano waliyo Digimark Communications ne Willaps ku lw' ebyokuddibwamu ebisinga ku nsonga ya IT akulembera mu by'entambula ye Safe Border era mu bwakatandika w'ono y'asinga mu Kampala ku lw'enfumba ennungi teekako fumba smart ku by'okulabirira amaaso wazi vision yanyweddemu eddala akendo ate akulembera mu bya 3D animation ye Robert Malinga Bakoze ya karabanda, ate my homework. Chitufu, erabuli ya mkuzino startups ya manji mubiekola. Kume risa joji mkumi pili kumina mnana. Weka nyaba vumbu za vumbu lebi, ntubi yota babanga ko. Ako kegaba dama ulire kafe kungoma. Nolo latulo ulirizama ulira amalala agocha. Sigadeze J Sentino, nele dislike. Gano gema ulire kungoma ulirama ulire. Tula, karira, uliriza, gobelido kuva mu studio mpaka ku street. Gema ulire. Go better than Goma. Yes, go better than Goma. Go better than Goma. Yes, go better than Goma.